Mukulu Balunywa oli pulomota. Muzeeyi wange Abe Mukiibi sikwogerangako bubi ate era sisobola kuddamu kwogerako bubi era tokigamba Balunywa ne muzeeyi Abe Mukiibi mundaze ekifaananyi ekyobutanjagaliza. Nze ndi mwana Munnayuganda, ndi Muganda, ompulira bulungi. Mmengo ngiwa ekitiibwa, Obwakabaka mbuwa ekitiibwa, simanyiira buwangwa bwange. Mukwate ssere zange muzintere ku ssimu nkubemu drive abantu basobole okumanya ekivvulu kyange ekyampeesaayo ssente ezo gye muli kukuba bulango ku CBS abantu bategeere show yange kuba si lwaki ssente zange ziri mu ofiisi ya Muzeeyi Abe Mukiibi ye yakulembera ozitwala byonna sente zenjogerako azimanyi ne muzeyi abba azimanyi kati bagayagala nabavumye zabanja wange abe mukiibi mwe twandibadde twebuuzaako mu entertainment mwe mwe tulabiddeko okwagala ebintu bino mwe mwandibadde mugamba nti omusajja ono okuva yiga bwe yamuta tetumuwangayo olukumi lwakulya wadde okukuba oluyimba lwe ku bwereere katukole ki katumulangire obulango bwafune abantu munjagala kubanga ndi munaku mumpe sere zange saagala kwogera bingi siina kyembaagaza temunvu sibavumye sibavodde temunjogerako bubi mbu yatabadde obuganda njagala sere zange nze ŋŋende nkube drive ennaku zimpeddeko miliyoni 6 sebo buli drive ya 50,000 buli nnaku ziba ennaku 12 abantu baba bategedde ekivulu kyange muleke nawe mbeeko obulungi kino ekivulu kyenkola si kyange kyabajjajjange kuba tomanyi ani yantuma bikola bwe nabeere wayiga nga nyimba wali tobiraba nga mbikola toweebuuza natandika ddi era nava kuki lwaki nyimiridde bwe nti gw'oli gavumenti antabaala nyima obugya bwange.